ogamba otya? Gye tuli banange tusanyuse nnyo okubasanga Happy New Year enkuuka. Obulamu buyimiridde butya? Obulamu bwaffe tebulina tabu tuli okke. Omukyala nga munyiivu nnyo kiki? Abadde mulwadde naye si munyiivu kamaama atolaba nga asanyuse. Mukola nnyo ebyekiyayi olayika omaze mukola byakiyayi n'omuleeta. Affe twagala laavu y'omu musaayi twetegeera ani akugamba shibo nkyawe ondekawo bebi nkaabe. Shiba mukunja no lwaki akunyiza nnyo? Mukunja no lwaki akunyiza nnyo? Mukunja simanyi anti tabeera wabeera safari ati walwayo nnyigo ebbuba lingi asikyabbuba wabula walwayo mba simulaba ne ngamba waayi baaliwa n'enkyankalana tokuba bawala bamusemberera tabeera n'abawala omujjako nyiga bunyiizi omujjako emikwano gy'abawala gyo emikwano gy'abawala gyo tabeera n'abawala simanyi nze simutambula naye sitambula naye omwana omuwulidde bw'olwa mu safaari ng'anyiiga era ngezaako okuwanguwayo nakati njagala yimbira mangu Ssaabasajja Kabaka tuddeyo kwegamba nneme kubulanka naye mbeere kumpi naye waali naye wano oli naye anti kati wano muliwo bangi muba mutulaba tetufuna budde bwaffe kwetaaya tuba twagala tetubeeko gye mutatulabira era twagala bayimbiramu mangu bwe tumala oyimbira Ssaabasajja tugende tubeereko bwe mutatulaba wana abantu kingi si bangi nnyo twamulako nnaku ezo ku live ng'akaaba nali munyiiziza naye saakigenderera waliwo omuwala eyali anteekako akanyaaga anemeddeko mbuyandabako simanyi biki naye nze nali simulabangako kati kingi n'anyiiga naye nga kati yaterera yansonyiwa. enteekateeka z'embaga ziri ku ki? Embaga egenda kubeerayo mu January ono twakakiddwa gyongerayoko nti Shiba ono mulwadde ensonga lwaki abadde amaze ebbanga eriwerako nga talina mu kamera era ekituleese wano nti tubadde tetusobola jemera Ssaabasajja Kabaka ng'ate baatulonda ffe tuba tuggulawo enkuuka naye nga tabadde mulamu bulungi ate nga twetaaga tukuba embaga y'ekyasa nga omugole omukazi mulamu n'omugole omusajja mulamu nga tewali yeekwasa so abaagula engoye z'emikolo obulungi bw'oliko nkolana nsobya okugayalira laba ebiso obunyo bwerundaga kawatu wano wasaanawo emikolo obulungi bw'oliko nkolana nsobya okugayalira tukole emikolo Shiba wiyotya ng'ogenda kuyimbira Ssaabasajja ira bulungi nnyo ddala nsonga ntuseewo okugenda muyimbira n'abantu abaliweera nabo beebale kujja kuba naffe tutuuseewo ew'omutanda. Nteekateeka ki z'olina omwaka ogujja ng'oggyeko embaga? Omwaka guno ogujja tusaba Katonda ayongere otusitula tugenda kwongera ofulumya ennyimba endala tusaba bafaani baffe ejasi bongere kutuwagira. Ekyokubiri omwaka guno tusuubira King Shiba agenda atandika ozimba mansion ye King Shiba mansion. Tulinamu tulipu ye Canada mu mwezi gw'omunaana tugendako e Canada awo tulinayo ekivulu kye tugenda oyimbako n'ebivulu ebirala tubyaniriza wano mu Uganda n'ebweru wa Uganda. So tusaba abawagizi baffe abalabi b'omutimbagano guno omunene abalabi ba BBS Telefina mwongere tuwa booking si tuli beesigwa tujja kujja tubayimbire. Omwaka guno mubadde mwawukanaye mudingana ki ekireetera abaagalana okubanga baawukanaye badingana? Laavu yeeba esussa obungi omanyi laavu weeba ennyingi munyiiganyiiga okategeera naye we muba temweyagala nga mweyagala byakiyaaye muno ne waakola ensobi tebikulya ne w'omukwatira mu bwenzi ogamba yamanyi okategeera toba na bbuba naye kati ffe King Shiba lwaki tubadde tunyiiganyiiga nnyo? Kibuze ekyo kibuze King lwaki abadde onooba bwodda? Mbadde nyinamu ebinsumbuwa ngansi ng'omuntu
waliwo n'ebiralalala ebi naye nga nabyo tusaba Katonda byonna bigende omwaka 2023 byonna empewo embi zigende buli kimu kigende tusobole otambula nga tebirimu ssaawa yonna kusambagala leero agenze eno leero agenze eno tusaba Katonda abitwale bikome mu guno omwaka. Abantu bava ne bagamba naye Mukunja bw'aba anyigaganye ne Shiba lwaki aba tamusonyiwa kuba yamusobola. Era nagezaako musonyiwa naye nange waliwo Shiba jasi waliwo lwe wali onyiiziza lwakuba nakusonyiwa namusonyiwa naye nga nali nnyiizi ate sinze nzeka asobola Shiba naye ansobola ffenna twesobola. Katubate mugende muyimbe. Amina nnyo kati ekiddako batulinde ku siteegi awo tuyimbiremu Ssaabasajja Kabaka. Azaala omwana omugagga katonyeze. Nakakola yoto nabantu bakyakibwa. Kanda ya Buganda siku ya Mungu